This is the final channel being the no. Ngoluna kuruarelo. Tukere de maulire ganaku. Dala erinze orensonga. Mwana mwala Chirabo Sharifa nanyunja. Na yenga ku Facebook wa manjidwe nyonga Chirabo Sharifa. Bambi, jafo de mblambu enseno. Onono, mwana muto dala. Miaka abiri mwetano. Hiranga, tuakola kofena. Tuwali tukoze kofena. Mubindu binebya media. Yakola koko HGTV, Radio Simba. Hiranga, chari wafendo uzolo. Ebangi dita wera miezi evili emabega. Yaja natulabako. Kumulimu mpola mpola. Era nga njagala mboza abantu bali mu diaspora nti bane emikwano mugamba mutya emirimu mugitambula gitya how is the going here in Uganda we just cool we just chilling some of us the rest are working others tujalinze sente za nabanja till now naye kibi nnyo olunaku olwaleero katonda yamuyise ate bwali musiraamu tasula abatasula era bannaffe babaddeyo mu kuziika Chivinyo, chivinyo, chivinyo. Chiamu se chichata nkanibwa, alusa, bichi, webityo. Vina kuzinovyo webityo. Bizibu zibu. Anyway, chitalo nyo, umula mirembe, Sharifa. Na wazade, kama abagumie. Kale, maulira marala, irana gosi marunji. Wizo, polisi evudeyo negamba, egenda kuata omukulu wizo. Uruvanyuwa maulire agavayo, nga akubye shamba boyewe. Ne wizo, Yavuddeyo n'agamba ye wiki eno ajimaze Kenya. Teyaliwo nga ekyo kyonna ekiriwo kikuba shamba boy. Wizo, okujjako ng'olina empewo. Nti empewo zakuba shamba boy. Naye polisi yagamba essaawa yonna weerabira ku Wizo. Mukwate wajjo. Mukwate oluvannyuma lw'okubeera nga yakuba mwana mulenzi ono shamba boy. Oba amukolerako emirimu. Simanyi oba Wizo alina faamu. Naberanga ya muyisa bubi social media si nsanyufu nnyo kumbera zono Wizo ne mukuluwe kamilioni bagamba banobo bafunayo obugoma bw'abanna Uganda we bakuba oba ebyo nayo nga bikyali awo Wizo yavuddeyo nagamba abadde Kenya wiki namba tabaddewo polisi yo negamba weerabira ku Wizo emukwatirawo yegenda kumulinda kwewozaako ate nga Wizo Polisi manyo kwata Wizo waliwo ne muloko down yawo ya mukuba mukko kumpi. Bali bero diyu ne bamuyisaayisa mukkaawo amangu. So tulinze tulabeje binaggwera. Mukweyongerayo onako olwajjo President Museveni yagambye yewe yajjako Facebook. Yali amanye ente tezijja kuzaala oba ebinyeebwa tebirikula oba ki. Naye mbu okuba yabijjako. Ate bamugamba ebyobulimi byeyongedde ekitegeeza Uganda esobola okubeerawo nga terina Facebook era ye tayinza nakuddawo yagala these people are wiseking mwera mugenda sigala nnyo kantu kalimu abali ku Facebook ka VPN ekirungi ne Uganda police kweri weereza ku Facebook kweri nnyo so nerumbuye kwe bamulabira President Museveni ye yagambye Kasita ya goba Facebook mu Uganda. Hivu lichimu cha Gwanda. Mr. President, simanyi wa kuteka ku Facebook. Verako laivu. Tulaba speech laivu. Evi ntubi verako. Nange mba mpita ite yunengu wa kubandunga bali ku Facebook. Neneonya. Kumasimu kweri. Ningambo baba chikola batia. Nenye President ya vudeyo na akakasa. Di Uganda techari ku Facebook. Irate yejusa. Irana alabula ne Ali Gezira. Ali Gezira ambu sebo mkulangiri ana abadu sibo Uganda. Nga sebo teyo gera kukula Uganda liyefunye. Mbungeri naka kazi obaka sadja kumutima. Ali Gezira yeri naka sadja ku Uganda. President ya chirabye neecho. Jo, nga agaba emotoka. Mubana abawa angule midali oba timu ya Olympics yon na. Mauli la malala. Police evude yon erabula. Emotoka as a funeral service. Tivanai. Funeral service jemukola. Temuni na right of way. Umanye Uganda buli omu. Kwa kastogulo obutala kwa buru. Obe chitale chinene cha ready no chiteka ko. Aongo teka kaka gombe. Obu gombe hufu ge Uganda. Obu gombe omanyi kidua. Bu gombe kwa police. Bu gombe kwa security services. Then no bu gombe. Obu ambulance.
Naye obuleeti olaba emmotoka ddala kasita omuntu afunamu emmotoka enneneko. Eyo ye ekuba obugombe. Emmotoka z'essente zikuba obugombe. Then eza funeral service ate zibadde zisusse. So poliisi evuddeyo n'erabula n'egamba gwe wenna alina emmotoka ya funeral service nga wagiteekako ebitaalataala, wagiteekako ebintu ebiringa ebya security okuba obugombe, temulina right of way. Bagambye temulina right of way. Naye simanyi. Simanyi ani ayagala kuba mu jjaamu nga emmotoka emuli maaso erimu mulambo nga bwesiba bwekola bw'eti. Simanyi. Anyway, poliisi esobola okusalawo engeri yokikolamu kuba oluusi n'omuntu aba afudde asobola okuba ng'afudde obulwadde obulidde enjala asobola okuba nabwo mu jjaamu nga tomanya kiyinza kubaawo mu jjaamu. So sibadde nnyo na kizibu kya mmotoka ya funeral service kuyitawo kubeera abagirimu nabo babeera ku bunkenke, naye kennyini abeera mu jjaamu nga ye kuli maaso museetula mpolo oba ku bunkenke. Ne gye mulaga gye batwala omulambo nabo baba ku bunkenke. Ndowooza simanyi naye ndowooza yange funeral service bandizitaddeko kuzirina right of way. Kuba oluusi mbeeramu abantu nga mutufu embeera si nnyangu. Abantu babeera mu nnaku babeera tebagenda ku pate. Babeera tebagenda ku pate. Naye emmotoka zino ezirina obugombe nga si za poliisi, si za security, ennamba za bulaaka. Naye ssebo nga n'abapoliisi bazitya ezo zo ze ninako obuzibu. Mawulire amalala. Juliana Kanyomozi yavuddeyo n'agamba tagenda kubalaga. Tagenda kubalaga feesi ya mwana we. Si kuba mbu amukweka, mbu amukuuma, amprotectinga media. Ye nga serebu amanyidde bulungi nnyo nti Facebook oba social media oba media yennyini ejja kuteeka pressure ku mwana we. So bye bifaananyi ebyo byaba akubanga omwana amukubye abakubye mugongo bw'ati first temugiraba ne muyomba nnyo. Era n'agamba taata w'omwana we amaze naye emyaka musanvu. Emyaka musanvu gy'amaze naye kati temugenda mugamba wemba myaka musanvu emabega temwamutegeera. Kitegeeza temujja mumanya ne kaakati tajja mubagamba. So mwe mwenna abadde babuuza bannaaye bannange biromansi bimpambye agambye ekyo kyo mukiveeko musale puleesa temulimanya bbaawe omwana temulimumanya mumuleke takikola mukwekweka naye mukubakuuma abantu be. Tuusa ge gamawulire aga leero sinaawo nnyo mangi kuba olunaku nga we naggambye nti lubadde lubi lunaku lubadde lwa nnaku nnyo maani ovanga okuteekako essimu ku makya message akasooka nga kakubikira omuntu gw'omanyi awo kakasiza n'ogamba naye bannaaye okufa Katonda yakukola era kwe kulaga obuyinza bwa Mukama era n'akusigaza. Teri alina timetable yakufa, teri ayinza kwewala n'ogamba bannaaye nze nfiiraamukko mutaani yange taaniyo weeba etuuse so tulina kubeera bubeezi nga twetegeka tugamba essaawa yonna Katonda obuyinza bwe wayagala obukozesa naye ng'ate era w'osaba akuwa obuwangaazi kubanga byonna byonna Katonda abigaba. Era osobola okufukamira ku makya n'ogamba Katonda wange nsaba obuwangaazi ne wabaawo ekintu gwe wekka n'osimattuka Katonda era n'ayolesa amaanyi ge ndi ddala w'onsaba nkuwa. So fenna twesabire ebintu si byangu twesabire. Njogera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi wamu ne Garden Grove College essomero ery'omulembe eryo S1 S5 ebyensoma nga bizzeemu gendayo obalabe abakulu abo bajja kuyambako mu ngeri emu oba endala ate gonna ebaze eyo gye bujja Dreamline oba bwetaaga ebifaananyi okubira mukulu Franka ajja kuba akolako bulungi nnyo mu nsonga y'ebifaananyi. Nagala okutumira bakyali bange mwenna omukulu Mugisha nkutumiddeko Awori Proskovia nkutumiddeko Brenda nkutumiddeko Brenda naye nkutumiddeko PC South Africa obuze simanyi kyo kigenda maaso naye nkutumiddeko Olivia Nakonde USA nkutumiddeko Aisha Prosi nkutumiddeko Sharifa Nancha Sweden yao
kutumi deko nyo. Nisibiru wa Charles, nawe kutumi deko chari wange. Oza giga mauli de agari kufaino chano unako valero. Izo faino chano binde no. Mwena mwena bali kufaino chano mbatumi deko. Amao.